basoka kukwaza bulungi nnyo nolaga yo tiketi yo noyingira ogendo kalire mu katebeko olabe eddiba nga bwe ligenda okunyoka. So embeera bwetu bwebiridde mu kaseera ako ku kisayi galikolika e Namboole ku miryango gyombi bavudde bule n'ebwe yabazze okuwagira. Tejjukira nti ekisaawe ekyo kiri mu kira munisipaali bw'okwata ku luddo emukono eri bannakyaggweyo gye bava. Kakati oluguudo olwakwatiridde dda owulidde bo balindiridde balabe embeera bw'egenda okuba ng'ate etambula naye bagamba nti baagala kikopo naye nga Kyaddondo ne bannaffe ababuweekula beebo b'olaba abo batandise okuyingira. Kakati olaba mupiira gwakulwanira kifo kya kusatu embeera bwetu bweyimiridde ku miryango. Kakati ate fayino eziri essaawa omwenda akawungeezi k'olunaku olwaleero. So embeera bwetu bweyimiridde mu kaseera kano. Kakati ne munda mu kisaawe era embeera bwetu bweyimiridde. Tukola zo wabweru embeera nga bwebadde nga bantu bagezaako okuyingira munda beerabira eddiba ne munda mu kisaawe embeera bwetu bweyimiridde. Ekisaawe ekyo galikoleka e Namboole. Namboole anjira muganda wange abasajja batadde ssente mu Namboole eyo akasaawe keeko mukwano gwange Mathias walukaga ke yayimbako kutwala e Namboole nkusimba omupiira gwotereere naye weewo ndoozo olaba akasaawe we kanyirira okufaako obufi owagenda okubeera endiba kakundi iri wakati wa buweekula ne Kyaddondo ani awangula ekifo ekyokusatu. Ne wakati wabannaffe ababuddu nga batunka ne Kyaggwe ani agenda okuwangula ekikopo eky'amasasa ga Buganda eky'omwaka guno. So embeera bwetu bweyimiridde bakulaga ekisaawe galikoleka Namboole. Namboole eri ku kasozi tebayita ake Namboole era ky'ova olaba nti ekimanyiddwa nga Mandela National Stadium ekisaawe ekyo bakiyita Mandela National Stadium kiri ku kasozi k'e Namboole. Ekisaawe ekyo baakiggulawo mu mwaka gwa 1997 n'ekivulu ky'omuyimbi Rakedube mu kaseera kano mugenzi omu South Africa. Naye ng'ekisaawe ekyo kyawe menta obukadde 36 bwesimbiza dola ya Amerika nga bakizimba Namboole gy'olaba. Naye baakamuddaabiriza emirundi giri ebiri. Omulundi ogwasooka gwali omwaka ogwa 2010-2011 era ssente ezaawe mentebwawo mu kumuddaabiriza Namboole gy'olaba bwali obukadde 2,800 ensimbiza dola ya Amerika. Kakati ate omulundi ogusembyeyo gwe guno wano nga tuli mu biseera ebya COVID 2019 n'2024 Namboole yalidde obuwumbi 97 ensimbi eza Uganda okumuddaabiriza. Naye bw'omutuuka mu kaseera kano Muganda ng'ogyagamba nti abasajja batadde ssente we balaba ekisaawe kinyirira okufaako obufi. Namboole oyo gw'olaba omupiira gwe basooka okusambira awo mu kisaawe ky'e Namboole ekyo gwajja mwaka ogwa 1998 mu mwezi ogw'okubiri ng'ennaku z'omwezi 7 era gwali mupiira gwa liigi ya Uganda Sports Club Villa we yali ekyaliza ng'esamba ettiimu y'abannaffe aba Express era mupiira gugenda okugwa ng'Express ekubye Villa goole emu ku bwereere. Goole yateebwa omusambi gwe bayita Fred Tamala akyaliwo naye akuliridde mu myaka era yawandiika ebyafaayo nti ye musambi yasooka okuteeba goolo mu kisaawe ky'e Namboole mu mipiira egiri official mu mwaka gwa 1998 ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogw'okubiri mu mupiira gwa liigi Villa ng'ettuka ne Club Express. Wadenga liigi ate egenda okunzika Villa ya Paul Edwin yasula omugenzi kati kikopo ekya liigi baakiwangula. So omupiira ogwasooka okubeerawo gwali omwaka ogwa 1998 nga bannaffe aba Express omupiira baguwangula. Abantu batandise okuyingira ndowooza obalaba basimbidde ddala ennyiriri. Namboole awo yeetolodde bweyogerera awo eriyo erikirinnya wansi embeera bwetu bweyimiridde abantu batandise okuyingira mu bungi. Ekinaabeerawo yalabbi. Kakati si mujolabaawo ku WhatsApp ku screen yo genda kubanga oweereza prediction yo gwani gw'osuubira okuwangula omupiira guno wakati wa ttiimu y'abannaffe ababuddu nga batunka ne bannaffe abakyaggwe akawungeezi k'olunaku olwaleero. Iyo ku screen yawe essimu eri 0-77-1-56-31-92 eri 0-77-1-56-31-92 essimu kw'ogenda okuweereza obubaka bwo osuubira nti ani agenda okwetikka fayino y'omwaka guno 2024 wakati wa bannaffe ababuddu nga batunka ne Kyaggwe mu fayino z'ekikopo eky'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno naye nga bayingira bakulaga embeera bweyimiridde wabweru w'ekisaawe ekyo olwo batindigga batuuse kati bali munda mu Namboole bajja paka ku geeti eno egy'okusembayo awo bayingire munda bagende beerabira eddiba. So embeera bwetu bweyimiridde mu kaseera kano gwe sambyasambyako yonna gy'oli oyinza okuba nga oli wa buweekula jangu buweekula yeesookawo ne Kyaddondo bagenda kutunka. Oyinza okuba ng'oli wa buddu ate kati bannabuddu jjukira abava iri Masaka abava mu Nnyendo batabani ba Pookino tubaniriza mu kibuga Kampala mujye muwagire essaza lyammwe mukirina enfunda bbiri mu kigobo omulundi ogw'okusatu. So balaba abantu baabo batambula okujja okwolekera okuyingira ekisaawe galikoleka e Namboole essaawa zikyali nno.
Esawa zichali obudde bwa kuma kyanyo dakika 15 ezakatambula ku sawa 3 naye olaba nti abantu bayingira kakati tutambira banafe bangi abawagidde omupiira guno fainene ya yakamalirize eno wakati wabanafe ababudunga batunkane kyagwe banafe abam ship with us beba kafulu mukusaba zebyamaguzi okuva mu mawanga agenja wulo eranga bano basaba zebintu wamu nokuguliza ebintu ne babitika nebisobola okubanga tebe kusanga mu gwanga lino basangibwa ku Master Plaza Suits Kampala okumanya ebisingo bakubire ko mikwano jaffe aba ship with us bali ku 0700m anamukaga 10 mukaga 9 0700m anamukaga 10 mukaga 9 aba ship with us bakafulu mukusa abalize ebyamaguzi nebisobola okubanga tebe kutuuka ko nawoli embera neberange kutambulya bulungi nyo abana faba century properties bano beba kafulu mukugula wamu nokutunda etaka era bano bazimba baddukanya wamu nokutunda amayumba ebyokupunta nokufuna ekyapa babikukolako bulungi nyo aba century properties bakufunira none properties tali za busere nyo kakato kuwe chokulabya ko kufuna property ngebu wama kurugudo le Masaka Road yao kubukadde muenda ufuna property yo Hoima Road osoro kubanga ate ofuna emitwalo 8 so okubanga wefunya n'emitwalo 5 nofuna dream estate yo kati nokumanya ebisingo bakubire kaba century properties bakafulumu kudiringira mutaka bali ku 0753 62 63 eri 0753 63 63 ne 0 5 0 7 5 0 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
kulage ngeri embeera yabwe yabadde beetegeka.